So tugenze kusoma ku gwe bayita CI. Bamekanga wawulidde ku radio nga twogera ku CI. Gamba nti abaagala okuganyirwa mu ssente zaffe eza South Uganda mulina okuba nga muli gurupu. Mwakiwulya bulungi? Era ne mbagamba nti bw'oba oyagala okubeera gurupu nga biganye naye nga w'oli omuzindaalo gusomesa tega. Genda ombalire amaka 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 36. Tuli ffenna? Awo mwekolemu omulimu awo. Mukube essimu tubasindikira omusomesa oba mwe mwekolemu omulimu musondere omuntu omu transport ajje alabeko bituufu si bituufu. Tubasomese omuntu gwe tuwola ssente aba afaanagana atya, aba ayina ki, ssente zammwe weeziri naye tukyalemeddwa okulaba nga mwekozeemu omulimu ogumala. Tuli ffenna? Ne mbagamba nti bw'oba gy'oli ozaagala mwekolemu omulimu mwebalaasa abantu 36 awo katundu kammwe tujje tubasomese. Gwe jangu osome tukuwe omusomesa oddeyo okole ki? Osomese abantu bali. Ssente zammwe weeziri mu bungi, weeziri ate teziriimu magoba. Tuli ffenna? Ne tusomesa ku bantu basheeka, abantu abatwala amakyaki, abantu ngo bameka ng'oli wano chairperson S1, ozze oli chairperson S1. Nayita bameka ng'ozze ng'oli kansala olina ekintu ky'otwala, oli kansala, okulira abavubuka, oli n'abakyala, bameka nga woli nga mwakiwulira nga nkisomesa. Kati kino kye njagala oddeyo nkolere. Tuli ffenna? Njagala kusomesa ku gwe bayita CI n'ambasada. Olina akatabo owandiika? Tugenda kuwandiika, wandiika letter C ne I. Letter C I. Oba omusomesa olubaawo olulengera bulungi simanyi. CI yaani ye community investor. Community investor yaani ye sub-county coordinator. Sub-county coordinator yaani oyo akwasaganya South Uganda n'eggombolola. Tuli ffenna? Twagala omuntu akwasaganya South Uganda naki? Eggombolola. Ono omuntu akwasaganya South n'eggombolola yoyo gwe tuyita community investor. Community investor, community kye kitundu mwova. Tuli ffenna? Beba abantu 36 be nagamba bannoonyeze kati eyo ye community yo. Tuli ffenna? Investor abeera musigansimbi. Kati twagala okufuula musigansimbi wali mu bantu bo. Naye ogenda kubeera otya musigansimbi? Abantu bali bagenda kukufunamu batya? Nga bw'olaba nti Omuganda azaala muki? Muganda. Omunyolo n'azaala muki? Kati tulina investor waffe Kateeba ayagala kuzaalayo ba investor abato abamukiikirira kubanga lwaki tasobola kukwasaganya nsi yonna, Uganda yonna n'atuuka ne ku muntu wa wansi asemba wansi. Bino ebintu bibi naye ate South Uganda yiyo gwatudde wano. Tuli ffenna? So twetaaga omuntu agenda okuba nga atukiikirira kubanga twagala obumyu, kyo kyekyamazima. Akatale kakyagaanye. Tukyagaanye okujjuza akatale ke tulina kubanga tetulina batukiikirira. Tuli ffenna? Ekyokudda ku radio ne tulanga bannaye muleeta obumyu, bannanga obumyu 1000 nga tetufunye muntu atukiikirira wali wansi ku ground busoloozaayo era tugenda kuba enduulu tukoowe. Ne tugamba twetaaga omuntu gwe tugenda okwesiza eggombolola ajja asayininga millions 7, asayininga millions 10, addeyo agula obumyu obuli mu ggombolola yonna. Obeera tefuuse musigansimbi? Oba wafuuse dde ekintu kimu saagala ate ofune millions 7 ogenda okugula obumyu ate owase omukazi owookubiri. Omusajja agambe mama w'abaana njagala kyakulya omugambe weetabulire kyayita omulaba kubanga millions 7 eza South Uganda zikujje ku mulamwa. Tuli ffenna? Twagala omuntu agenda okujja asayininga millions 10 addeyo awola abantu bali. Tuli ffenna? Ne kati ffe tetusobola. Osobola okujja wano n'ogamba Madamu Rema nakuwulidde osomesa fandi naye nfunye ntya nze sikumanyi. Investor Kateeba takola ki? Naye ono omuntu atwala eggombolola alina okuba nga akola ki? Akumanyi. Kati twetaaga omuntu agenda okuba nga atukwasaganya
bw'obeera CI oddayo n'ofuna ekitundu gwe woofunira emirembe n'ofuna ennyumba eyo tugita collecting center. Kitegeeza bw'okuŋŋaanya Rosemary mu bantu n'okuŋŋaanya obumye mu bantu awo ogenda obbiteeka. Ye sitoowa yaffe. Twetaaga nga buli CI kugombolola ayinako holo nga yenkana tenti eno obunene. CI ali ku kituufu ategeera kyakola. Tenti eno obunene ogiraba ng'ayina waateeka Rosemary w'abantu, ayina waakuumira obumyu we tugenda obbusanga kuba ffe tugenda bunonanga wali. Halo? Muntegedde bulungi? Kati CI olina okuba ng'olina w'okuŋŋaanyiza obumyu bw'abantu, olina okuba ng'olina w'osomeseza abantu. Kino kyonna ky'olaba wano bwe kibeera kya ggombolola kirina kubeera ku wali mu kitundu kyo. Tuli ffenna? Kitegeeza CI lw'oba ogenda okuŋŋaanya abantu ogenda kujja ku rediyo ŋŋambe Madamu Lema Nkyaza ŋŋende mpite abantu b'ewaffe mujje mubasomese nze mbakuŋŋaanyiza awantu wamu we muba mubasomeseza. Ontegedde? Olwo otandise okuteekateeka abantu. Ndi mu kwambaza bwa CI kati. Ngenda kutwala ku rediyo ogenda kuleka osasudde ow'ekizindaalo omutwalo ogwo. Ne bwe biba nga mugombola mulimu ebizindaalo 4 tugenda kuwa ssente obisasule. Kitegeeza olunaku lw'ogenda okubeera ku sooti n'olanga nti tulina omusomo ne bawulira omuntu gwe bamanyi n'abakyala kyapasoni LC1 ogenda kusanga ensi n'ensi ekuŋŋaanye. Tuufena bwe tumala okubasomesa bagenda kulunda obumyu. Gwe ovunaanyizibwa ku bumyu obwo. Bagenda kulima Rosemary, gwe ovunaanyizibwa ku Rosemary w'abantu. Tuufena gwe alina okugenda n'omanya nti akamyu ka chairman kazadde obwana 8 ne kwabaddeko akakazi kamu kitegeeza obusajja bwetaaga okulaawa. Ebyo byonna gwe abivunaanyizibwako. Gwe oyinza okuwulira okulaawa n'ogamba omwana andibizza nze ndaawa akamyu, tomanyi ssente ziri mu kulaawa. Ogwo gwonna gubeera mu ki? Mulimo. Naye ekiyisaawo CI kiri ekintu kimu, olina okuba ng'olina products zino. Tuli ffenna? Zino zonna muziwulidde nga bazisomesa? Oziwulidde bulungi? Abantu balwadde si balwadde? Bameka ng'oli wano ulcers zikusumbuwa gw'ogamba zikusumbuwa? Sooka olabe emikono. Bameka ng'oli wano pressure yakusumbuwa? Pressure ekumazeeko emirembe abalala bagala okukweka endwadde. Tuli ffenna? Naye kati bw'omala okufuna ennyumba, bw'omala okufuna w'oziteeka ogenda kufuna wootya. Olwaleero luno olunaku olwaleero lw'ogenda okufuuka CI gwakitegedde. Ontegedde bulungi? Olwaleero ofuuka otya CI? CI w'e Kampala asasula emitwalo 25 ne tukwesiza eggombolola. Emitwalo 25 tugenda kuwaamu products zino zonna z'olaba. Tuli ffenna? Zino products bw'omala ozitwala tukuwa weeks 2. Bw'ozitwala n'ozitunda ne ziggwawo ogenda kuggyamu emitwalo 5. Muntegedde bulungi? Ate tugenda kuba nga tukutaddeko amaaso. Kitegeeza bw'okomawo n'osuubula omulundi ogusoose, ogwokubiri, ogwokusatu n'owezaawo ng'akakadde. N'oweza akakadde. Akakadde ogenda kakwata okapangiseemu ennyumba. Ffe tugenda kusitulira ebintu bya millions 4 tubikuteere mu dduuka lyo. Tewali akyagadde naye Abannayuganda mulimu. Wali omuyinda ayinza okusitulira ebintu ebya millions 4 nga tomuwadde wadde 10? Waliwo omuyinda asobola okukubalira bizinesi nga gye tukubalira? Bino ebintu ekyobiyita ebyomuzannyo naye byetaagisa mu bulamu obwa bulijjo. Tuli ffenna? Tulina amajaani mugawulidde. Bameka ng'onywa caayi ewaka? Ffenna abazze wano tunywa caayi. Kino kye ŋŋamba nti eno bizinesi. Kitegeeza amaka 10 agakwetoolodde, amaka agali mu ggombolola galina okunywa amajaani agalimu Rosemary. Ekisooka ddagala. Ekyokubiri be balimye Rosemary. Kizibu nnyo omuntu omutwalira ekintu ekivudde mu kyalimye n'agaana okukigula kubanga ye yamulimye.
olaba muwagira omuyindi nga tolina kyolimye kyateeka mu bintu bye naye ate kati oli nga ye yagalimye ng'eggombolola eyo tulinamu abalimi ba rosemary nga500 kizibu nnyo omusanga nga takoze eki mubitegeera bulungi bye mbagamba so kitegeeza nti bw'omala n'osasula emitwalo 20 emeka ogenda twala products za mitwalo 20 emeka tukwasiza eggombolola kubanga tukimanyi ogenda gikolamu ssente eyo eggombolola gye tukuwadde omwezi ogenda gikolamu obukadde 12 singa okkiriza n'okola bye tuba tukugambye n'ojjamu olusayansi lw'emakerere n'ojjamu olugezigezi lw'emakerere ogenda kujjamu millions 10 na mmeka bino byolabanga ebyomuzannyo tuli ffenna mu ssaawa Uganda tulina kye tuyita growing of herbs and spices nga mwe muli rosemary n'ebirala by'owulidde naye bwe tumala tulina bye tujjamu zezo products z'olabye products ze tufulumya ziri 41 tulina products 41 emeka tulina products mmeka 41 tulinako products 12 ng'ezo zo ziri nshensho mu bulamu bw'omuntu ng'etteeka olina ozikozesa oba oyagala oba toyagala tuli ffenna products ze njogerako ze ziruwa nga bw'oyinza okukeera ku makya n'osenya amannyo ontegedde bulungi n'omala n'onaaba ne sabbuuni akola ki n'omala n'ogenda ku dayiningi n'onywa caayi nga mulimu amaki tulina kye tuyita tea spice bino ebintu byaffe obikozesa by'olina okukozesa ate nga ddagala tuli ffenna kati ku mmeeza ogenda teekako amajaani oganywa n'owona entunnunsi pressure n'abalansinga mu mubiri kuliko ku dayiningi tulinako kye tuyita tea spice entangawuuzi eyo omujaaja tuli ffenna omudalasini kati ate ffe twakakola nga kali mu powder form okanywa tea spice ogenda kuwona kye tuyita allergy sinuses okusiibwa amaaso asima tuli ffenna muli nange bamikwano kakitegeeza bw'omala okunywa caayi bwe tugenda okufumba kizibu nnyo okusanga abakazi abali wano ng'afumba enva nga temuli kanzaali kati ne tubeera n'ekinzaali nga tukiyita tamaliki ekinzaali kyaffe ekiyitibwa tamaliki tuli ffenna bwe tumala okufumba enva tulinawo kye tuyita sooda oba tugenze kulya tulina sooda wa mirundi emeka kizibu nnyo omuntu okunywa sooda waffe n'otabaako kyowonye kyova olaba tulina sooda wa mirundi emeka kitegeeza omuntu ennyonta bw'emukwata agamba omuntu nti mpaayo kakiriya pulaasi byensomesa obitegeera tulina kye tuyita akawunga sawo posho ng'akawunga kaffe bw'okalya kakenenula obutwa mu mubiri kubanga mulimu ekirungo kye bayita kamamayiro bw'obanga olina essimu kuliko data ssaawa zino osobola okusaakinga ekigambo kye bayita kamamayiro oba teekamu benefits of kamamayiro kirungo ekiri mu kawunga sawo porridge nga kitegeeza bw'okeera ku makya n'ozitwala n'osasula olwaleero emitwalo 25 n'otandika gwe bw'oddayo ogenda sooka oziteeke mu bbaaga gwe nga gwe si ayi ng'otambula ku kyalo otambula ku gombolola onoonyaako omukazi gwe bagamba nti oyo ye alumwa amagulu oyo ye pressures zimukuba zimuzzaawo oyo omuntu ogenda kunnyamba mujjanjabire bwereere tuli ffenna genda mu booluganda bo olabemu omuntu ow'emputu naye nga sukaali amulumidde ebbanga mujjanjabe bano abantu singa obajjanjaba be bagenda okusomba bakasitoma kubanga jjukira ensi yonna ebeera ebamanyi nti pressures oyo zaakola ki bano abasajja gwe genda osanga abasajja akakuukulu k'abasajja sooka obagabire ku kye tuyita kiria plus enkeera bagenda kujja bakunoonya halo omuntu ng'onookola ssente olina okuyiga okugaba olina okuteekamu ssente okufuna ki gwe bw'obanga oyagala bya bwereere byokka bigenda kukumenyera bwereere naye bw'obanga oyagala otandika bizinensi okkiriza n'osooka n'okola ki n'ofiirwako akoogedde bulungi gabayo kuletya soda eki naye ogenda kulaba kyegenda okukolera
tuli ffenna kati bino ng'obitutte olwaleero ne tukuwayo ebbanga lya mwezi 2 tuba tuli mu kusomesa ng'otambula kyalo ku kyalo kyalo ku kyalo. Ontegedde bulungi? Kitegeeza bw'ogenda ku kyalo ku kyalo bw'oba tobisobola tunuzaamu chairman muweeyo ekyebiri omugambe chairman nsaba kujja kusomesa wano ekitongole kya South Uganda okimanyi ajja kugamba tukiwulya ku radio nti leero nze akireeta mu kyalo kyo. Ogenda osanga chairman akungidde abantu nga 40. Ogenda bawa omusomo gwa South Uganda omale obaguze ne products abo abantu 30 oyinza n'okuvayo nga products ez'emitwalo 25 ziweddewo mu kifo eki. Naye bw'omaliriza bagamba ate twetaaga abakozi. Kitegeeza CI olina okuba nga buli kyalo olinako representative. Ontegedde bulungi? CI omenyeka myezi 2 egisooka ozimbye structure za millions 2-3 buli mwezi kabanja. Ontegedde bulungi? Kitegeeza nti eggombolola nze simanyi gyo byalo birimu naye eyange gyenvaamu erimu ebyalo 40. Kakitegeeza nze nga nze omuntu buli kyalo mba nyina okuba nga ninayo representative ogwo. Ontegedde bulungi? Ayinza okubeera n'abakyala, ayinza okubeera kyapasonesi wano, ayinza okubeera omwana agenda okutambuliza ebiki. Bino ebintu tugenda pikuwa ng'omaze okuleyinga strategy yo ng'abaana abalipresentatinga ebyalo obalina. Tetugenda kuwa bintu ogenda otuule nabyo weebake nabyo. Tekisoboka. Tuli ffenna? Kitegeeza nti bw'oddayo ogenda kugenda buli kyalo nfunireyo omwana ogwo. Buli kyalo ekiri mu ggombolola nfunirayo omwana oyo. Bano abaana bagenda kubeera mu training okumala weeks mmeka? Nga tukeera buli ku makya ne tuba traininga ogenda kukuba wano essimu tukuweereza omusomesa nga traininga baana bo bokka. Kitegeeza olwo obwavu oba obuvuddemu okeera ennyo obeera okukoza eki okuvuddemu. Bano abaana buli mwana agenda kuba nga alina uniform mama njazikaakato. Buli mwana ono gwe nkugamba alina okuba nga alina kye tuyita laptop bag. Ogiraba? Bano abaana 40 bwe tumala obba traininga buli mwana tugenda mukwasa ekyalo kye. Ontegedde bulungi? Kitegeeza bw'obanga oli CI tukuwadde ebintu bya millions 4 gw'osalawo okutandika kusomesa baana ebyokukola obikola ki? Kati eno ye kawunta yo wano we tukuŋŋaanira abaana 40 nange ndi omu ku baana abo. Tuli ffenna? Bwe tumala okubasomesa ku makya obafumbidde ku buugi bagenda kukola bagenda kujja wano ku kawunta yo ne laptop bags zaabwe. Akwate akanzaali akateekemu, akwate oyiro amuteekemu, ebizigo abiteekemu, akwate sabbuuni akole ki? Akwate eddagala ly'amannyo akole ki? Buli mwana akwate ekyalo kye agende mu kyalo kye. Muntegedde bulungi? Kati ono omwana mba mmaze omusomesa bw'atuuka ku kyalo kyagenda kuleyinga strategy agambe bwe mbanga mu kyalo kyange nnyinamu like 200 families amaka 12 abeera yategedde dda nti olw'emmande ngenda keera nnambula amaka 40 ne bbaaga ye ku ki? Mu bbaaga mulimu ki? Products z'atutte azijje waani? Wuwo CI atwala ki? Eggombolola. Kitegeeza omwana ono n'akwata ekyalo kye tunakwata mpaka abaana 40 ne bakeera ne bafuluma ekawungeezi babeera bakomawo ng'ogenda kubala ssente. Jjukira omulembe gukyusa naye Katonda takyuka. Bizinensi ng'oyagala ekunyumire toddamu gipangisiza kutuula wamu. Kyova n'omuntu asuubuza ng'asuubuza omusanga abitadde ku mmotoka agenda asappulayinga amaki. Otera okubalaba? Genda olaba abaana ba plastic osanga buli kanyomero nga waliwo omwana wa plastic. Kubanga bakizudde bw'otuula wamu n'okola edduuka lya plastic ojja kwesanga nga buzibye totunze wadde noki. Naye ate ono omwana ntuuse baafu kati mugambe mpe baafu. Tuli ffenna? So
twakyatuuza wamu kati bano abaana be bagenda okukola omulimu ogwo nga bw'olaba abaana ba pulasitiki b'olaba ku kyalo kyo. Kati twabala kitegeeza nti abaana bano bali 90. Nze simanyi gwe Gombolola y'erimu ebyalo bimeka naye nkugambye eyange erimu ebyalo 40. Be baana 90. Bakedde ku kawunta yange buli muntu atutte products zino 12 zembabalira. Muntegeera bulungi? Kitegeeza bannannyini mmotoka UAZ 357 bakwagala ku mmotoka ne UBE 756X bakwagala wali ku mmotoka, genda okyuseemu. Tugende maaso tukyali ffenna. Kati bano abaana bakedde ku kawunta yo bali 40. Bagenda kutwala products zino eziri inshense 12. Kitegeeza kwata 12 times abaana 40 babeera bafulumye ne products mmeka? 12 times abaana 40 bafulumye ne products mmeka? Tuli ffenna bafulumye ne products mmeka? Abali awo abaana bafulumye ne products mmeka? Wanje 480. Kitegeeza nti buli mwana yakutte kyalo kye teweerabira. Tewagenda kubaawo collusion batandika okukolaidinga mbw ate yazze ewange yakoze bino. Tuli ffenna? Kakitegeeza ffe twababalira abaana banono n'akwata eno ne bigaana ogu atya nakkolerayo nusu 10. Nono n'akwata ekyalo kye ne bigaana nakkolerayo nusu meka? Nono n'akwata ne bigaana nakkolerayo nusu 10. Abaana 40 buli omu nakkolerayo 10. Tuli ffenna? Biganye atambudde biganye. Kati kola 480 times siringi. Tuli ffenna? Tuli ffenna ba mikwano. 480 times babeera bagenda kukolera ssente mmeka olunaku? Wanje? Emitwalo 40 emeka? 40 emeka? 480 times siringi 10 babeera bakolera ssente mmeka? Wanje? Emitwalo 48 buli ki? Kisoboka ebigenda n'agaana ne bigaana ayinza okuvayo nga tatunze wadde akamu? Kisoboka? Tekisoboka mwana kufuluma n'akomawo nga tatunze wadde akamu. Tekisoboka. Ate twebaza Mukama nti sawo Uganda we tutuuse abantu 9 ku 10 batutegedde. Ne waliwo agamba ntuuseeyo ntya, waliwo agamba nze nsembeddeyo ntya. Tuzena twebaza Mukama nti abantu 9 ku 10 baweera products zaffe obujulizi. Ekyamazima zo ziwonya. Twebaza Mukama nti guno omulembe agutuwadde tugenda kuvuga Uganda emyaka 3 ku 5 nga bakyayimba sawo Uganda. Kakitegeeza gwe omukazi omugezi n'omusajja mugezi ali wano wandibadde obaako ekifo kye weekwata. Asooka otunula olabe ettenti ejjudde abantu olowooza mwenna mwavudde mu kitundu kye kimu. Ekyo kye kikulaga nti buli wamu bamaze okukola ki? Okututegeera. Kitegeeza nti wabulayo gwe wekka okubaako ekifo kye weekwata n'ogamba musawo Uganda kambeere CI w'ekitundu kino. Ffe wetugenda okujjira mu kitundu kyo tukutuukeko bwe tuti nga gwe watusookayo dda. Ontegedde bulungi? Kakitegeeza 480 buli lunaku basenya amannyo, si bwe kiri? Buli lunaku beesisiriza ebizigo, bwe kiri? Buli lunaku tufumba ne tuteekamu ebinzaali, bwe kiri? Waliwo omuntu azibya nga tekisoboka nga tanywedde ku soda, si bwe kiri? Buli lunaku abantu bakola ki? Kati gwe kwata 480 times 30 days. 480 times ennaku 3. Kiraasi gy'omuli? 480 times ennaku 3. Waliwo yabadde aseka ng'agamba obukadde 12 tebukkirizi tebusoboka. Kati atandise obbulaba. 480 times ennaku ameka? Kubanga bino ebintu bye mbagambye ebiri nsensho bikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo.
eno ye bizinensi gwe gy'obadde tomanyi omuyindi gy'abadde atugyamu akasente. Kuba buli lunaku gwe buli bw'okwata eddagala ly'amannyo n'onyiga kasenya obeera osenyeseza nnusu 5. Bwe mubanga mu famire mulimu abantu 10 times 10, ate nga eddagala ly'amannyo kye kitasoboka muntu kutambula wadde otaddeko masiki nga tosenyeza. Ne bwe liba liweddemu ogamba bannange bukyadingula eddagala ly'amannyo. Tekisoboka muntu buteesiisiriza. Bameka ng'oli wano weesiisiriza? Kati kubamu akafaananyi nga gwe atutte ebizigo bya South Uganda ate nga boobitwaliddemu balimi ba Rosemary, teweetaaga kumenyeka. Ontegedde? Kakitegeeza nti obukadde 14,040 sizo jemu ze mufunye, 48,000 times 30 days zibeera obukadde 14,040. Bisoboka tebisoboka? Nusu 10 lusoboka terusoboka? Abannayuganda muveemu empewo, lusoboka terusoboka? Bizinensi ani agirengedde? Bameka ng'oli wano olengedde bizinensi? Bameka ng'ogamba nze ngenda kutwala eggombolola n'eggombolola yimirire ogirangirire mu bantu tewaba agikwatako kati? Eggombolola ng'ogitwala kati nga n'eggombolola ogenda girangirira wano mu bantu tewaba akola ki? Wanika bulungi omukono n'emitwalo gy'ameka? 21. Awo bagijjeeyo emikono. Wegiri? Wanika bulungi omukono nze nkulage. Musooke muyimirire, mujje muyimirire wano. Mutulage eggombolola, mutulage nti mugisobola. Tulage essaawa zino nti osobola ki? Abagenda okutwala eggombolola olwaleero manyi nze nkolerawo. Eggombolola okitwala? Bali mu kuwaga, simanyi abasigaddeyo mwe mugenda kubeera baki? Mugenda kubeera abasajja n'abakazi abagenda otwala eggombolola be bano abayimiridde mu maaso. Obwavu tubugoba. Gwe kyusa mindset y'olunaku olwaleero. Zino ze ssente kati njagala obbabuulira bassebo ne bannyabo abali wano mu maaso. Tuli ffenna? Ng'oyagala okumanya nti njagala otuula omeditatinge olunaku abaana lwe badda ku ssomero nga bwaka agali mu ggombolola yo gaguze ebitabo, olabe nti omuyindi asobola okukola akawumbi ka ssente mu lunaku lumu mu ggombolola. Tubawadde eggombolola, tetwetaaga nasooka gendawo pulezidenti kusaba ggombolola. Tugibawadde be bakyala n'abasajja bagenda otwala amagombolola. Mubakubireko mu ngalo. Kati kitegeeza mmwe abali mu maaso mumpulirize bano babiganye. Bw'omala okuba ng'ogenze n'ofuna ekifo kyo n'otwala bino ebya 25 by'ogenda okutwala n'otundayo omwezi gumu ne tukuteekako amaaso ne kamera ne tukulaba nti osobola, abaana 40 n'obanteerawo ogenda kukuba essimu nzijemba training. Olunaku lwe mmala okuba training nga n'ennyumba tugimaze, emmotoka ya products lwegenda okukola ki? Waliwo abanyiivu wano nga bagamba products biki tetusobola kuwa products za bukadde 4 nga tolina bagenda zitunda. Ffe tuli bakozi ba ssente ate no kukola ssente. Tuli ffenna? Tetusobokera ddala. Sooka onfunira abaana njagala otuule obale ebyalo ebirimu. Ebyalo ebiri mu yo birime. Ebyalo biri 45. 45 kitegeeza yeetaaga abaana 40 bameka? Bali 43. Ayina ebyalo 40 bimeka? 40 bimeka? Kati bano abaana bwe mumala obbafuna tugenda bba training. Temukyeraliikirira. Training kati nze kino kyenkubalidde ate si kyembalira omwana. Ekyokubiri kkiriza olyeko nnusu 10 tobeera mu luvu. Kubanga kyetugenda okuweera kakaaga omwana bw'aba akitwala agenda kitunda $1,000. Naye omwana tumulekerako 3,000 kubanga alina transport, alina okukonvinsinga, alina okumala obudde nga bungi. Kati gwe kkiriza olye nnusu 10. 10 luti bwe luti. Mbeegayiridde mukole bye tukola ki? Bye tubaga. Kati olunaku lwogenda tukubira nga products ziweddewo
n'ogamba waliwo Sawa Uganda neetaakayo katoni za soda 100 neetaagayo obunza. Kati emmotoka yaffe bw'eba ereese ebintu ku dduuka lyo, tusanga omaze okugula ebintu by'abantu, tusanga omaze okugula raw materials ezigenda okudda tukole ebirala. Mukikubireko mu ngalo yezo kampani ze mwali mwetaaga. Tuzena Sawa Uganda ye kampani nga tekusimba mu Luseke mugaggawala 2 ne Sawa Uganda. Kitegeeza Omunnayuganda yalimye raw material, so ono yagenda ogikuŋŋaanyayo Sawa Uganda egikime egyongereko omutindo, still ono ate yaba atuusa ku bantu ebintu. Kati abalala banyiize oba onyiiganyiiga. Nkubuuza kampani nnyingi ze mulina, njogereyemu olw'obusungu. Coca-Cola kiki kye mulima kye muteekamu ate nga mumunywa? Njagala okimbuulire, njagala ombuulire nti luli nalaba magulu 10 ng'eva eri ng'etisse omuddo ogugenda okunkolera Coca-Cola. Naye Sawa Uganda ekugambye erima omuddo tugwongereko omutindo, tukolemu soda, tukolemu ebinzaali, tukolemu ebizigo. Ate wano waliwo bizinensi maani y'ono omulabye. Kati ate ono yagenda okutuuka ku muntu w'owansi, bw'aba amutwalidde ka soda, omuntu w'owansi ng'amugamba nnyinawo yiika ya Rosemary. Mubitegedde bulungi? So kati be bano abagenda otwala eggombolola. Mugitwala nalo na Bidi maama w'omwana ogitwala eggombolola.